accent is born in Chigana. When now I'm going to win a land yet, I get a calling a carrot, calling a mchungwa. Figure you not to get a calling one fence over as in Z. Or in game, you were tied, you were tied as government. Catronia, what in my way, the old times of one of the times of Missy Dingabandu, Musimanyanga, Odeno Daddy, Wau Jano, Wau Jay, Banaga to call you. You get it to Fuchoyaga, all in Malaya, where I got a question. Vio Chere, got by the Buraka. Ogamenti wanaye njagala katale tumanye katiba nange tunonya babuzi tu connecting tugamenti yigundi ya yasubudde mwani za ina mwe kisente cho gendo chikole otherwise tutubuzabuza tutubuzabuza banange ekisoka Prima Kardashi kale tukimanye oli mukazi wa muyimbi wali mukazi wa muyimbi wali mukazi wa presenter nebela abakozi ba muyimbi sibalaba na mu media banange sibalaba sibalaba zende kati wopuze sawe nti nti sara ni mukazi Wani ali mukazi wa gravity simumanyi simumanyi naye gwolemedde mawulire tolina kyokola toli muyimbi toli muvuzi wa motoka za mpaka toli muddusi toli kiprotichi tosoma mawulire ku TV nti tukumanyi nti oli gundi nedda tolina kyokola toli tikitoka toli ki oli awo otwesibyeko okola ebintu ebitakwatagana tetukutegeera wazza ku mwana omuto ate naye nze kambabulira abavubuka abali eyo abasajja abali eyo muve ku bakazi abakulu nze bagambye omukazi womulaba ng'ayise windo mwesonyiwe bagenda bali obusente bwamwe kambabulira abakazi abakulu baba batega bitimba kukwasa kati wazza ku mwana wawe ndi n'omulyako obusente bwe olabye ndowooza tebukolerako gwe k'omusuula awo nze nkugamba Mr.Henry oli mwana muto myaka 26 Miaka abiri mukaga wakatandi kwa ulamu oli kumkazi wa miaka 5 mwenda. Nzekati, sente zo wazikutte babi omusalabo. Gwa musala ogumanyi. Gwa musala ogumanyi sente y'omwezi tekoleka. Sente y'omwezi tekoleka. Naye kati bambi n'ofuna omwezi gwo. Mukifo ky'okukola mu ebintu ebikumi. At least wandiziriddemu embizi ne tumanya kuba gwe wandiziriddemu embizi. Naye kati okwata sente zo n'oziwerera musolaya, n'ozimugulira ice cream, ozitudde pampa, osangudde eminyira gy'abaana, bambi n'okola kaposti bakubuuza wane lwaki weza. N'ogamba tulina okunoonyeza solaya school fees. Simanya kati ati solaya gwamuzaala. Oh, mama roga. Prima Kardashi oli kooli mulongo. Kati waze ku mwana wa bendi. Wamaze okumwona nayo nayo nyo mumaze ko understand. Kisajja kyakyo kirese eri kifeza si kyekitoolo. Oyagala kukiza kyenjojo. Panange. Panange kisi kye muliko. Omaze okuba mwana wa bendi kisajja kyakyo obadde okisawulanga epi. Olala waki kuba epi nekijanja kumpi. Nga tekisobola kwogera kyokka kyekinaavu dokita. Kati naavu dokita omaze okumu afuusa oba kiki. Tachategeereka kati okutta omulala. Banange kuva ku baana wa bendi. Abali eyo ng'olina omwana w'omulenzi ng'akoze mu kasente mwewale gye abakazi abakulu mwewale gye abaana bammwe okwagala abakazi abakulu kati Prima ali myaka kiri mikadde yamala okulekawo Geosteady kati Prima yali asinga Geosteady emyaka 15 yamala okumukozesa ebintu byakategeera musajja wa tusaawo eno kajjaafuna akaana akato ndowooza mumulaba atandise n'okugejja oyo Prima takwatako n'oddangulu era nze mbabulidde abasajja abali eyo Medie Medie nkubuulidde Medie weesonyiwe Prima Kardashi gwe tomanyi ky'oyingiza Prima Kardashi mukazi mukulu ate mulogo abaana abaloga mpozi nga nawe oyagala kugweranga Geosteady oba Mr.Henry kati olaba Prima wavudde ku Mr.Henry bati mugenda laba musajja watu bayinza n'omutwala ku rehab Medie mwobulabula nva ku Prima Kardashi tomanyi ky'oweereetereza oyo tumuleke tumuteeka ku level ndala yiye nti kati abalwana entalo abagala okutunda ebyabwe baabano wano yeyo kati gole gy'alimu naye watadde ku mwana oyo tomanyi gwe ky'oyagala naye nga kankubire Prima va mumawulire tukooye va mumawulire twalina kyotugamba woba weetunda yogera kyere kale enkubo ziyitaayita nti weetunda naye vaayo otugambe ekituufu nti bannange entunda byange beeranga badibulaka beeranga bano abaana abeeyambula be tumanyi obali mwayiza omuze gw'okweyambula kale naye weeyambula naye Prima teweeyambula ekyokweyambula tukireka tukirekere piya pawunzi n'abaana bala kubanga Prima woneeyambula kweyenkula teweeyambula bireke teweesitaza teweesitaza mugigi muto tuli byana bitojja kutukola ekizibu naye nga kankuwulire weetereze woba oyagala kwetunda yogera kyere nti bannange neetunda tukolere campaign kati essaawa eno omuntu wabeerayo n'ekisajja kyamanyi nti kiinamu obukadde busatu talimu connectinga bad bulak naawe kyobakola vaayo tugambe nti nno weeryamu tukitegere nti bannange katunoonyeza Prima Kardashi katale totubuzaabuza va ku baana ba bendi Prima nga ku baana ba bendi va ku baana ba bendi woba weetunda yogera nti bannange ndi ku mudaala tukubire campaign
ate abakazi ne ba public figures simanyanga public eye simanya bichi mwaizo mze kwa kujamwe ngoye na enze mbabulira wano mu Uganda wabula yo katini wekat abana bo bakole gala yokwe ya mblani asinga mwana bachili kunyege nyege baganda te kawo mudala nga kuno kwale ya mzate Prima Kardashi yagenda okukulembera abere wali eringa yali wali eri ku mwanjo nga yatadde we mpaka bafune ya likopo obatu mtu gabe ngaze we mbayo chelene nga natwana nge omkaza ayagala okweya kusawo kujja ke mbalabe okujja ke nkovubi namakula obwere jangu tukuwe kizibu nawe vayo chere otugambe twana nge omusajja ayagala ABC okusinzira ku nteekateeka yonga wateekateeka okutunda ebintu byo tukoyera akalamu otherwise ba kubanya babenge nze nalabye amaziga ga Mr.Henry banage naku nenkwata Nazukira msaja watu yako nanga enako nenkwata enako yano yes jao nokola no ze sandi because ze sandi kuogeddeko naye kisajja cha tuchana chito mwaono na bana ne batawasanga bagamba bakazi ba yaye ngakacha tuli ba yaye mwaabadde otulemeza kunzija bagambe cha bakazi benzi kisajja cha tukati banange nabi achana chabe ndinga kirajala okijeye ku Instagram wano wakiteekanga mu butala nga weeyogeza kisajja kyatu okikubye kubye mpi okimaze ke mirembe kati saba ya kakati oli ku Medie ate obulayo kati ninnyo okufuna omuntu omulala gw'obuukira Prima iva waneno nga kugamba va ku baana ba bendi woba tosakwata muntu omu n'omwagala va ku baana ba bendi jingira business tukimanye nti kati mu Uganda tulinamu abantu abatongole abeetunda babiri Prima Kardashi ne Bad Blacka va mukwerindika mu nsonga zotategeera nze mbabulidde